Njagala tweyongereyo nate. I want us to continue. Twongere okuba nga tulaba ate Katonda kyatugamba ku kye bayita obusibe. We can see what God is telling Lwaki us tweteeka mu concerning busibe? why are we Lwaki still in tuyingira mu bondage? busibe? And why do we get into Lwaki bondage? tubeera mu makomera? Why are we in prisons? You know? Njagala luwandike namba 5 we twali tulaga. Oba ensonga ey'okutaano. Oh, point 5. Eraga lwaki tubeera mu busibe. Point 5, which shows Bwe kubanga toweereza Katonda, why are we in bondage when you are not serving God. abooluganda naddala oba kubuulira njiri. If it is preaching the gospel, Nyinza kugamba kubuulira njiri naye okuweereza Katonda kwa mirungi mingi. what I could tell you, it is actually preaching the gospel, but serving God Kati obutaweereza Katonda is of many ways. ng'ate ebimu ku biruubirirwa bya Katonda lwaki yatuteekawo kumuweereza. Failure to serve God, and one of the purposes of God why He put us on is to serve Him. In fact okuweereza Katonda kuba kusinza Katonda. Actually, serving is worshiping God. Lumu nja kubuulirako ku kye bayita okusinza. One time I will preach about worship. Okusinza tekuli kuno okusinza kumanyi kukuko okuyimba ne tulina ebika by'okusinza kungi. There are different types of worshiping. Kati ebimu ku byo okugenda bw'otasinza Katonda But failure to worship God, kitegeeza oba osinza bakatonda abalala nga bwe tuzze tubiraba. it means you are worshiping other gods. Obusibe buba bujja kwambala So bondage comes on you. kubanga obeera mu mitegootego emirala. You find that you are in some snares. So buli lwotaweereza Katonda When you fail to serve God, oba weeteeka mu busibe, weeteeka mu buwambe. it causes bondage. Ate ne nkugamba nti okuweereza Katonda kuba kumusinza. And I've told you, serving God is worshiping Him. Kwegamba omugulumizza You exalt Him. n'osalawo omuweereze. You decide to minister to Him. Okole ebyo by'ayagala ebiyamba obwakabaka bwe. You do what He wants you actually to do, that is going to glorify His kingdom. Mukama yeebazibwe. Amen. Ku mission statement yaffe eya Kitintale Christian Fellowship, On our mission statement of KCFCH, we said that to equip and empower people tugamba nti tutaamu abantu with tubambaza the amaanyi. knowledge of God's word Naye amaanyi ago bagafuna batya n'okutegeera kw'ekigambo kya Katonda. and with the skills that enable them to perform Ne basobola okutendekebwa oba to serve n'obutendeke obwo Mukama bubayamba yeebazibwe. nga baweereza. fruitful ministry that meet felt needs of this hurting world. Nti obuweereza obwo busobole okubala ebibala, ate ebibala ebyo bigenda okuyamba n'ensi. So our mission is to equip you. Ogwaffe gwa kukussaamu. Why do we equip you? So that you can serve the Lord. Lwaki tukussaamu oba otendekebwa osobole okuweereza Mukama? Mu linnya eryani? In Jesus' name. Tulabeko mu Yeremiya 48 Jeremiah 48 olunyiri lwa 10. verses 10. Olunyiri lwa 10 Verses 10. Yeremiya ensula 8 olunyiriro lw'ekkumi. Akolimiddwa oyo akola omulimu gwa Mukama ng'atenguwa. akolimiddwa oyo akola omulimu gwa Mukama ng'akola ki? Atenguwa. Atenguwa otyo. Era akolimiddwa oyo aziyiza ekitala kye mu musaayi. Akolimiddwa era oyo aziyiza ekitala kye mu musaayi. Cast is he who does the work of the Lord deceitfully. Mukama yeebazibwe. So if you don't serve the Lord, Bw'oba toweereza Mukama, you cause yourself to be under a curse. kikuleetera okubeera wansi You cause yourself to be under bondage. kikuleetera okubeera wansi w'obusibe. So abantu bangi abawuliriza kaakano oba abandaba kaakano babatuwuliriza. Many people watching and listening today, Amina. Nti twebuuza ne lwaki embeera eno tevaawo. we are asking ourselves, Tobola why is oluusi this ffe situation tugamba abantu not nti improving? wabeerawo embeera omuntu gy'atambuliramu. There are situations which upon Muga somebody naye is in, lwaki tofunayo ku kyoweereza mu Katonda? we normally tell them, why don't you get any area where you can serve God? Lwaki? Why? Nti mu kugenda ng'oweereza Katonda The more you serve God, wabaawo ekizuulwa mu ggwe Katonda ogenda okulaba nga obubadde obusibe obuwambe nga bugenda bukuta. there is something which is being discovered in your life, and actually what is bondage disappears. Kyovola abaweereza bakatonda abalala. The ones who serve the other gods, Sitaani ye yababba balina kuweereza Katonda. it is the devil
actually who captured them and you have to Kati serve you God. either serve the Lord Wakiri oweereza Mukama or you serve Satan. oba oweereza Satan. Now, if you are not serving the Lord Bw'oba toweereza Mukama and yet you are not serving Satan, ate nga toweereza Sitaani, that's why the devil is tormenting you. ky'ova olaba Sitaani ate akunyigiriza nnyo. Kubanga jjukira gye wava. Remember where you came from. Abamu muva mu famire nga zaali ziweereza Sitaani. Others of you come from families which were Nga you are serving Satan. agents of the devil. Nammwe mwali babaka ba Abamu Satan. balowooza agent alina kubeerawo nga bamuga nti wuuyo agent wuuyo tomulaba wanyiga ennyindo. Some think that the agents are these Someone who is not serving the Lord, oyo ataweereza you Mukama become an agent afuuka omubaka for the devil. w'omulabe Sitaani. So when you don't serve the devil, Bw'oba toweereza Sitaani as well as you are not serving the Lord, ate nga toweereza Mukama, the devil puts you in bondage. Sitaani akuteeka mu busibe. N'akuwamba. Captures Tomulaba you. abamu ebiro twe tufuna ofuna ogudde mu gunnya bakusibiddeyo. That's why some of you Oliko dream enjegere, when you're on oliko chains, emiguwa, falling into oli a mu pit. kifensi. You are in a fence. Lwaki? Nti Katonda agezaako kuliviringira nti you are under bondage. God is trying to show you nti oli wansi w'obusibe. So, if you don't serve the Lord, Bw'otaweereza Mukama it causes bondage in your life. kireeta obusibe mu bulamu bwo. Okay. Cause number 6. Ekyomukaaga, Trusting people kuteeka obwesige bwo mu bantu and not God. n'oba nga tobutadde mu Katonda. Abo bangi basibiddwa. Men are in bondage. Bwenga obwesige bwo bwonna buli mu bantu, mujjajjawo, maamawo, muganda wo ali ebweru, simanyi ani biki, pasitawo. Kati nga gwe wateeka obwesige bwo. So you put your trust in people, your father, your Buli mother, woteeka your auntie. obwesige bwo mu bantu Once you put your trust in n'obujja people, Katonda, take them away from God, automatically kitegeeza ki? obusibe nga bukwambala. Bondage comes on you. Ng'obeera wansi w'obusibe, obeera wansi w'ekikolimo. You get under a curse Kubanga weesiga abaana b'abantu. because you trust Weesiga omwami wo. you trust your husband, Weesiga mukyala wo. you trust your wife, Weesiga abantu bo. you trust your people. Ekiraba ekireese obusibe ne ku nsi eno oba katubagale ku ggwanga lyaffe lino. What is bringing bondage on this Obwesige bwaffe nation? tubutadde mu bannabyabufuzi. Our trust is in politicians. Tubutadde mu pulezidenti. Our trust, we have put it in president. Twabujja ku Katonda We took it away from God ne tubuteeka ku bantu. and we put them on Buli people. omu ogenda omulira Museveni jangu atukolera oluguudo, Museveni maama nyabo maama taata woowe. You know, ne tubeera mu mbeera ey'obusibe We stay in the situation of kubanga bondage twesiga abantu. because we trust people. Nfo ky'okwesiga Katonda. Amaka ago gakutawaanya, gakutobonkonyeeko kubanga obwesige bwe butadde mu bantu. Most of people are suffering in their marriages. Why? Because their trust is in people. Okiraba? Era bwe tugamba abantu wano mwotwalira ebintu ebikwetoolodde byeweetaddeko obwesige. Weesiza emirimu gyo, You've trusted your weesiga work, ssente z'omusaala gwo, trusted your salary. weesiga kwegamba oli awo olina kye weetaddeko ofunyeyo kikatonda osinza kikatonda ekirala. You find that you have a certain God you are worshipping. Amiina. Yeremiya 17. Jeremiah 17, Olunyiriri lwa 5 tulabe wagamba watya. verse 7. Yeremiya ensula Verses 17 olunyiriri olwokutaano. Bw'ati bw'ayogera Mukama, Bw'ati bw'ayogera Mukama otyo. tyakolimiddwa omusajja oyo yeesiga abantu, n'afuula omubiri okuba omukwano gwe, n'omutima gwe guva ku Mukama. Wulira kabavunule bino ate. Kituufu kyayogera niye ate kantereezeemu mu y'oluzungu. Cursed is the man Akolimiddwa who trusts in man eyeesiga omuntu and makes flesh his strength, n'addira omubiri amaanyi ge, whose heart departs from the Lord. ng'omutima gwe gutolose So, oba nga guvudde whatever Katonda. akatundu B and makes flesh his strength, N'addira omubiri okubeera amaanyi ge, kwe kweddira obulamu bwonna ebikwetoolodde is to get your life and what is surrounding you, okulaba nga ge maanyi mu see ggwe. that that is your strength in you. Jjukira ekisoose wali agambye nti akolimiddwa eyeesiga omuntu. Number one, the Bible is saying that cast is the one who's Kati abooluganda waliwo ebikolimo, Who's waliwo casting embeera, man? waliwo obusibe there is bondage nga tewali yakuloga, whereby nobody bewitched you, nga gwe weeroga, and yet it is you bewitched nga yourself. tewali akukola bubi Nobody did naye nga bad to gwe you, weesibako obubi.
But it is you actually bwe who's tubanga buying wali the nange ku person. lwokuna oluwedde If you're with me on the other katono side, nnyo nkuddirayo emabega let me wind up a bit. nti twalaba obusibe We saw bondage, ekyali kisooka number one, obutagondera katonda failure to obey n'ogoberera God, bakatonda balala and you follow other ne gods. tujja ne tulaba We also saw, ekirala point two, kyali nti obutagondera bazadde failure to obey parents. ekyo byali bireeta obusibe ne tuvaawo awo ne tukkirira We ne proceeded, tulaba okubeera omukodo being stingy, n'okuba nga obwesige bwo tolina bwesige mu katonda towa bimu bya 10 towaayo ku lwa katonda and failure to pay the tithe and ne offering. tuma ne tulaba obutayamba bali mu We bwavu also saw failure to help those ones abali who mu are bwetaavu kanjogere in bwenti poverty and those ones in need. okiraba then olwokutaano tutandikidde ne tugamba obutaweereza katonda Then we saw, today we started by failure to serve God. n'olw'omukaaga ne tugamba And 6.6, okwesiga abantu mu kifo kya katonda putting your trust in people than awo God. we tuli That's where we are. ate ey'oluzungu ne kijja nti neweesiga n'amaanyi go The Bible says that you even trust your strength. you make it no neweesiga omubiri amaanyi g'omubiri gwo You trust the power of your flesh. gwe weewulira nze kyonsobola sha You even say, tewali that one I kiyinza can manage. kunnema It can't magezi fail me. gange nziga omanyi nina amagezi gange You know I'm a wise fellow. nze ntegeera sente zange zikola I understand. My money works. nze obulungi bwe nina sisobola kulemwa You know maama my beauty. I cannot tulabye ku fail. balungi abalemeddwa We have seen tulabye people ku who are balina beautiful who have sente failed. abalemeddwa We have seen people with money tulabye who ku have balina failed. amaanyi nga We balemeddwa have seen people with power lwaki but they have failed. Why? nti amaaso gaabwe Their eyes, okutegeera kwabwe their understanding, okumanya kwabwe their knowledge, bakujja ku katonda they take it away from ne God bakuteeka mu buntu and they put it in ne person. bakussa mu maanyi g'emibiri They gyabwe put it into their flesh. awo oba olemereddwa There you have failed. minisitule nyingi ziremeddwa There are many ministries which bantu have kuteeka failed. amagezi gaabwe Is mu when buliwo people put nga their ge bafudde amaanyi gaabwe their trust and their abangi strength balemeddwa amaka into their kubanga flesh. alemereddwa okusembeza yesu okubeera omusingi w'amaka ge Others have failed in their ye families n'asalawo nti ye alina experience because they have not put Christ into their lives and they ye say they have alina experience. obusobozi And others normally say they have the omusajja ability. tasobola kunnema But this man cannot fail me. nze manye engeri gye mukwatamu kale mukwate There is a way I handle him. nakati wamukwata yakulema You held him, but actually you failed. anze omukazi tasobola kunnema A woman cannot fail abakyala me. bonina engeri gyolina omukwatamu ndi omutambuza n'omulimba There is ebyo one byonna oli handle ku them. bibyo Those are things which you are on your own. emisingi gyaffe girina obeera mu katonda Our foundations okusobola are okuba nga tugenda mu maaso that we can proceed on. tugenze ku bondage number 7 Tugenze ku busibo bw'omusango. egyetya How does it come? bwe bubbi Is stealing n'okunyaga and plundering, oba okulya enguzi being corrupt, what is embezzling kuba ate corruption lyanguzi. byonna byakiyaaye byakulungiya bulungi yambu corruption but that is theft mukama yebazibwe Amina. you know some people Abantu abamu, gw'ogenda okulaba obulamu tebutambula naye ngaenkolayo gy'okolamu ebintu when you look at your life that is not moving, that the way you do mu things, mirimu gy'okolera the way you work, bw'obeera nabo ina engeri gy'oba embezulingamu ina engeri gy'okolamu theft olina engeri gy'obaalumalumayo n'obakubirayo. there's a way you are corrupt somehow somewhere Oli enguzi oba oli as you mukeruzi do your deals ng'okola diiru zo. naye waliwo by'otakola birungi There's where I don't do good oba kenenula. Ndi mukenuzi. abamu oyambibwa n'okuyambibwa naye nga ne mu kuyambibwa kwera nakwobbamu Others it's as if you are helping but you are stealing from them. okiraba abalala ne webba And others you steal from yourself. kiringa ng'omusango okimanyi nti musango omuntu okwetta Do you know that it is naye a ng'ate sin gwe weese for somebody to commit bagamba nti suicide? obadde ogenda kwetta tukutaddeko omusango They even say that kati actually naawe you are nkugamba olwaleero kino you are kitegeere trying to commit suicide. okwekuba enjawulo Failure. okwebba Failure to take care of yourself kireeta obusibe ku bulamu bwo and stealing from yourself brings bondage upon your life. ne webba You steal ne weekuba enjawulo from yourself. ne bakuwa sente z'amata n'ogamba kange ne ngula akatunda kakaveera They give you money for milk, then you buy this the passion fruit bagamba zino of 200 sente shillings. za kugulira ki
motoka n'ogula akagaali This is money for buying you a car. You buy. kati golabanga abaza You are like naye keeping money tobaza here and there, but you are not. weeteeka mu busibe But you are putting yourself in. weeteeka mu buwambe You are putting yourself kubanga in katonda captivity. akimanyi Because God knows. era amanyi lwaki akuleetedde emmotoka mu kifo ky'akagaali And He knows why He has brought lwaki you a car. akuleetedde payinta y'amata mu kifo ky'akatunda He k'akaveera knows why He has brought you that pint of milk. alina endowooza wagala ogikyusa ayimuse obulamu bwe akugulumize He wants to change your life and He can uphold you. naye ogenda okulanga weekuba enjawulo anyway tukomyewo wano Let's get back here. theft, embezzling, corruption, etc. Obubbi, obukenuzi, obulabbayi, okulya enguzi. It causes bondage in your life. Ebyo byonna byonna nga tubyogedde bireeta obusibe mu bulamu bwo. Sifuddeyo obbawa I don't know where you steal from. ekikulu kasita obba. The issue is if you steal. Sifuddeyo enguzi oba ogirya otya I don't know how you take bribe. ekikulu ogirya. The issue is you eat or you take bribe. Sifuddeyo obulyake bwo we buli I don't know how you embezzle from. oba buli mu nnyumba yo Perhaps it is in your omwami house. gw'okolako obulyake You do it on your husband. you know oba obukola ku bazadde bo You are doing it on your parents. oba obukola ku baana bo You are doing it on your children. kwegamba sitaani alina engeri gy'atuteeka mu kakunizo There is a way the devil dresses us n'akwambaza sisitimu mu ggwe and dresses you up with the system. n'amanya nti ono mumazi Then afterwards he says, sitaani "I've done teyeetaaga this one." kunoonya Devil shouldn't look for you. akuteeka just mu principles oba katonda n'ozivaamu He puts you in the principles of God and you jump n'odda out mu of them. z'obwa sitaani Then you get into those ones of Satan. mbu buli abba That anyone who steals, aligobwamu ku luuyi amiina zakariya 5 Zechariah 5, olunyiri lwokusatu 3. Zakaliya ensula ey'okutaano olunyiriro olwokusatu. yes N'aŋŋamba nti ekyo kye kikolimo ekifuluma okubunya ensi yonna. Kubanga ng'ekyo bwe kiri, buli abba aligobwamu ku luuyi lwayo olumu. Era ng'ekyo bwe kiri, buli alayira aligobwamu ku luuyi lwayo olulala. ulira then he said to me Awo n'aŋŋamba, this is the curse that goes out over the face of the whole earth. kino kye kikolimo ekitalaaga ku nsi kwonna. Every thief Buli mubbi yenna shall be expelled ajja kugobwanga according to this side of the scroll, nga kyesigamye ku muzingo guno. and every perjurier Na buli mulabbayi yenna shall be expelled naye aligobwanga according to that side of it. nakyo nga kyesigamye ku luuyi olwo. I will send out the curse, Nja kuta ekikolimo, says the Lord of hosts. bw'ayogera Katonda It w'eggye, shall enter the house of the thief, kinaayingira ennyumba y'omubbi and the house of the one who swears falsely by my name. era kiriyingira mu nnyumba y'oyo alayirira obwereere oba mu bulimba erinnya lya Katonda. It shall remain in the midst of his house, Era kinaasigaliranga ddala and consume it mu nnyumba ye ne kigirya, with its timber and stones. ne kigirya n'embaawo zaakyo n'amayinja gaakyo. Nsimanyi obiwulira. Tannyonnyola kubba kika ki. He's not explaining which kind of stealing. Manyi we nabeerera mu kereziya When I was in a Catholic church, nga tulina ebibi, we had types of sin. nga tulina ebibi ebinene There are big sins n'ebirala mbu nga biba bitono. and other sins are small. Bwe batya abakatuliki bwe bagonza mu bintu. And that's how Catholics could do things. Mukama ebazibwe. Hallelujah. Ebibi byonna byenkanankana Are all sins equal? nga tuddamu nedda. We say Ebibi no. byonna tebyenkanankana. All sins are not equal. Ebirala biba binene There are some sins which are big ate ebirala biba bitono. and there are some small Kati sins. tewali aleetedde bantu kubba nga mukatuliki. You know, Catholics are number one in stealing Kubanga abantu ensi yonna abasinga balimu olukatuliki. because most of people actually they are in. Kakati Catholic. wasoma statement ezo eza katikisimu Once they read those statements, n'agamba kati nze nzibyeko emitwalo 3 somebody says I've stolen only 30,000 ku miliyoni 2 on 20 million. ate kati mba nzibye kikyawo. Now, what exactly have I stolen? Kano kantu kati ni Mukama naye alaba. This is something Badde small ntoolako wano doses. kakuntambuza. Naye gwe tunuulira bali abakungu ba gavumenti Look at those ones in government. bo babbaga billions of money. They steal billions.
abo emitwe gye bagenda osoosa mu geyeena their heads will go naye nze up there. nabbako kati ni mitwalo egi But from here it's told little, 30,000. bayibuli tenyonyola bubi The Bible does not explain. tenyinza okugamba nti tuba ne repercussions Waliwo ebibivaamu. nti kale oyinza okubba emitwalo 3 ne bakubba oluyi You can see 30, they slap you. nakubba oluyi n'owulira nga n'okutukuwaama Some ate you can n'obba akawumbi ne bakuyoola ne bakutwala eruzira and others you can steal them. kakati ekyenjawulo nti olw'okuba nga onabbi egune ne bamutwala eruzira The other one stolen. ate big is oweesatu taken to olw'okuba nga Russia. tebakutegere ne bakweka The other one of biba bibi era ye katonda agamba ki Sins and when all you evil. steal bw'obba you come under curse obeera wansi w'ekikolimo. amina eta obusibe ku bulamu bwo That is also another cause of bondage. tunuulira engeri gy'obadde obbamu Look at the way I've been stealing. era nali nyumiza wano abantu waliwo omwami eyo saidize kansanga eyo I was telling you of a person in sajja nga Kansanga. mugagga mulungi Was a rich man. yazaala abaana be Begot his children. abaana ne basomera waliwo abasomera Harvard University Some children went to Harvard, abaana basomera Oxford University others to Oxford. naye omusajja abaana bagenda okudda nga banoonya emirimu gibabuze By the time they got back to Uganda, they could look for jobs, but all in vain. ne banoonya emirimu They looked for jobs. musajja we yatuuka balokose When he got saved, atandise okuyita abasumba tugendeyo tusabe called pastors, we go pray. naye lumu omusumba omu afuna okubikkulirwa nga mukama amubuulira nga amugamba One pastor, kyo got gwe a revelation. musabira The one you are praying for, mukyabonaabona naye you're going to suffer more. lwaki Why? nti esente abaana be yazisomesezangako The money this person used zaali za buyambi bwa kitongole mwe yali kiyamba abali talina mwasirizi it was for the ministry which was supposed to help those people who ye are bwe yakolanga tannalabirira baana bali in bad life. osanga n'ez'omusala si ze yafunanga Perhaps maybe nga he ye didn't get the azikwata exact money, n'atwala abaana mu Harvard University but he misused the money which was meant to help the other poor ones, but he used the money to help his children to go the to best school, university to go to best Well, let me say universities. one of the best universities in the world Ezimu zisetendekero ezisinga Oxford obukulu University zi Oxford. ono yalina ekirooto This one had a dream okuyita mu kubba through stealing. tuwe n'ateeka abaana bange mu Oxford If I put my children in n'ateeka abaana Oxford, bange mu Harvard if I put my children in Harvard, sente ziri wano za jjenjeero bano bamulekwa be bamanyi gye baava so money is here, they know where it came from. n'atamanya nti gali amaziga ge twalabako ku Thursday ewedde And you know the other tears we saw on the other side, gagende wa Mukama they go to God. agenda okulaba ng'ono yali badde ayamba byakola mu mirimu gye The one who help the ate other ali mu kubba is the one stealing. Mukama naga okay you steal let them learn Gwebba let them study well ekabasome but they will just be meanderers bajja kubeera nga babungeta buvuga vagabonds nga bali awo batawuka butawusi. okiraba era ekyavamu abaana ne bafuna amadiguri ayogera oluzungu You know, I come Speak from English. Harvard University. And when it's all right, because, you know, because ojja bamwogerera mu kusigazwa nnimi. bikozi ku mwenge Ah, mukama ebazibwe amiina. tulina musawo angolei alina owooluganda lwe nga ku mwenge waabwe mu kyalo You see, yasomera mu Amerika biki nurse of ours has a brother who studied in naye America, nga ku malwako ayogerera oluzungu but when he's taking bagamba local kagizi group, munyu speaks waffe good wuuyo English. naye abantu abamu abooluganda temulowooza nti it is about witchcraft no Ebimu si ddogo. abamu si ddogo Some bintu know gwe wabyereetako They are caused by you. obusibe ne bukwambala In bondage go on you. oyogera oluzungu lwa Harvard n'olumalayo English. lwomu n'akukubira mu ngalo And all people clap. n'okomaawo You stop there. kiraba so ensi yonna erimu obuzibu erimu obubbi There's stealing. agambye nti buli abba Anyone who steals, alikola ki the curse maama comes. addamuko osomere Zakariya ensula eyokutaano olunyiriri olwokusatu n'aŋŋamba nti ekyo kye kikolimo ekifuluma okubuna ensi yonna. kino lwaki nkiremeddeko nnyo Why am I kyekikolimo persisting ekifuluma okubuna ensi yonna bubbi moves out and spreads to the whole world. Kubanga ng'ekyo bwe kiri, buli abba aligobwamu ku luuyi lwayo olumu. ye Era ng'ekyo bwe kiri, buli alayira aligobwamu ku luuyi lwayo n'okulayira olulala. yayiro ebyo ebintu ebitaliyo
oyogere bakubuuza ekitundu amazima gennyini ebyo nedda nze amazima nkubuulidde olayira in fact okulayirira kwagamba kwe kulimba Some people normally swear falsely. okulimbalimba okwo amazima nokubuulira aisweya Ndayira, olayira muki ndayira. aisweya nolimba banaye twejjemu ekigambo ky'okwagala okulimbalimba buli kaseera That system of lying here and there. naye tuli ku bantu abalimbira ku masimu There are people who lie on phones. oliwa Well, nga nayingidde ndi Kenya kyokka oli wali you know, I'm bugiri in Kenya, but that person is in Kasokoso. okiraba kale genda mu maaso otyo olunyiriri olwokuna ndikifulumya ndikifulumya bw'ayogera mukama w'eggye era kiriyingira mu nnyumba y'omubbi owulira agenda kifulumya kiyingire mu nnyumba y'omubbi otyo ne mu nnyumba y'oyo alayira erinnya lyange obulimba ne mu nnyumba y'oyo alayira erinnya lyange obuki It goes to the obulimba house of a thief and those ones who falsely testify. aha Or era swear the name of the kirisula mu Lord. nnyumba ye wakati era kirisula mu nnyumba ye wakati simanyi owulira ebigambo ebyo naye pointi yange eri wano nzirayo wali waggulu nti ddamu osoma akanyiriri akokusatu olunyiriri olwokusatu n'aŋŋamba nti ekyo kye kikolimo ekifuluma okubunya ensi yonna naŋŋamba nti ekyo ono ne yali mu kwolesebwa This was in a vision. zakaliya Zechariah. naŋŋamba nti kino kye kikolimo ekifuluma okubuna ensi yonna ekikolimo eky'obubbi This is the n'okulayirira obwereere of thieves and abamu twetedde bannaffe ebizibu ne tulayira ebitaliiyo swearing falsely. n'okola ebyobulimba You do things of deception. obubbi bulinga bubbi mu nsi yonna Stealing is the order Mukama of the atusaasire. day in the whole tulaba world. ensi eriko obusibe That is why leero bondage. wano africa lwaki ejjudde obusibe Why is it in obubbi so much in bungi Africa? Is much obulimba bungi And is much okulimba deception. kuli waggulu ne wansi Deception is obubbi buvira so ddala much. ku bakulembeze n'abatakulembera You know, corruption tubona mu is africa all nomwagamba over. naye what is wrong with africa Twebuuza kiki ekiri ku bannaffe abaddugavu. theft is too much Obubbi bujjudde buli wamu. amazima tegaliiwo kiraba mukama tumubba abantu ne tubabba ye wobbira abantu lwaki mukama tomubba ye wobbira mukama ate abantu kugamba olaba kiri bwe kiti We steal from the Lord and even steal from people. How can we Atugenda steal okulaba from the nga Lord embeera and fail to steal from etubeerako people? tukagamba ne omuntu ng'asabye Others omuntu say, ng'alwanye I do pray. omuntu ng'akutudde I've yewa ne broken- kati nsabe ntya How can I pray? abamu kye mukola mutandise na kufuna masaala What others even get prayer, prayer. saba bwoti ne written bakuwandiikira prayers. Read Eh, this prayer. mu linnya lya payipayi kamuje esala ekkubo n'omudaali yambala ezo zesaala z'okola otya Those are kubanga the tokyasobola prayers. na kusaba zizo Because you cannot utter out your own prayers. toga nendoza ebigambo byensaba tebikyajja Even sanyumpaayo say, ku ssaala n'akuwane perhaps the words ebyekikatuli I pray, kibiri bye They are not coming baakwonoona out. You find a born again asking for written prayers or buying a prayer passport. naye kati waluganda tugenda kwekyekinga We are going to check weekebere ourselves. gwe kennyini You check your soul. onoonye mu bino byenkuwa points You look waliwo down these z'olaba points. ezireese obusibe mu bulamu obwo Are there some causes you are bwe seeing in your zibaawo life? wenenye eri mukama If they are there, repent. omugaye mukama nsonyiwa And tell God, wamala forgive. okusonyiwa After ate omugaye mukama nsumulula Then tell him, mukama God, ajja kusimulula deliver me mu and linnya will lya deliver yesu you in Jesus' amina name. aha ensonga erala etuleetako obusibe ey'omunaana yeyokubanga you abuse god Point 8 nti ovuma Katonda. okiraba kugamba okubanga oweewuula oyisamu katonda omuvuma You don't you know, respect him. katonda olinga gw'otakkiriza nti waali You don't believe that God is in existence or is present. balituuka ne tubanga n'essaawa ze tusaba zirabanga katonda nze banne simanyi ngeri ki gye ndowooza mu ngeri y'okusaba I don't nina know why endowooza ndala nnyo I have a different waliwo abantu perception. bangi nze mbawulira nga basaba nga balagira ddala nti katonda taliiwo There are people who katonda pray talina God is maanyi not there, as katonda if talina he has- busobozi as if he has no ability. ng'owulira oli engeri gy'asabamu Hear somebody akulagira who prays. ddala nti bane omanyi Such a katonda person alabika should- gyali yeetaaga kuwalampa oba otyo omugjeyo Perhaps maybe you want to pull God tugamba from nga where? kiweewuula katonda it's an abuse Tumuyisaamu amaaso. nze kibanga omwana owange n'atandika okubanga engeri gyayogeramu alabika nga nze atalina ssuubi It is as if mu my nze child coming to me as that if is he an doesn't have hope. abuse naye n'abalokola Oba abasinga omuweebudde. yensaba gye tubeeramu That's the way we are. entambula yaffe ne katonda Our movement eraga with nti bane God. katonda taliiwo They show that God is not present. okiraba
tugenda tusimusa sitaani nga olaba sitaani gwe tugulumiza. You know, when we preach here, it's as if we are praising Bw'oloota Satan. ekirooto ekibi osula otunula. When you get a bad Bw'oloota dream, ekirungi n'okweyabira weerabira nti wakiroose. you take a sleepless Lwaki? night. Nti muggwe olaba nga Katonda bw'alina bw'akoma. Because in you think that God stops Ah, somewhere. Katonda here. Olukumi Mukama ajja ddumpa. You even see that God has a limit, that He's going to give me one. Ekiraba? Olukumi yayi. 1,000. Katonda banene agaba olukumi alukuwa. When God gives us 1,000. Bwe you gituuka can't. miliyoni. it is a million. Naye mbabuulire. Let me tell you. Era Mukama ndowooza nkwatira bukwatizi kisa. Abakazi ne batera okwogera bati. Normally, Nze women none speak simanyi like that. nakumanya. Kale bane Katonda n'amala azimpa. If God gives Kyogamba you, kano tasobola kuwa miliyoni zi. can God gives you millions of Naye olukumi oyanga okuba mu ngalo. But the 1,000 you clap. Nebaza Mukama. Bampaddeyo olukumi. Bwe balumpadde 1,000. ne ngulako kwota ya sukaali. And I Bwe bought namaze a okugula quota of kwota n'owulira nga nesabika. Bagamba miliyoni. Bane Mukama. When they speak of a million, Tukkirize Katonda. You even Ne see tooni ngeka. the tone goes down Eraga nti ono takola ki. as if God has a limit. Mukama n'akyalira Ibulaamu. And the Lord visited Abraham. N'amugamba kanaabaka mpegano nga mukyala we ali lubuto. He said, it shall be this day your wife will be pregnant, or will have given Saala birth. we yawulira. When she heard, Akaseko kaali kavuma Mukama. the Bible says she Naga- laughed inside her mind. Kyokka bannange. Kakati nze n'amabeere agaagwagwa gonna galeegeese. Me, the old lady, how Nze can I naze give nani birth? n'embugubugu. Mm. Sikyategeera. I no longer understand. N'akaagala temukyali. I don't even have Kati any sense. eby'omwana anaayitawa. Where will the child pass? Era singa mulembe guno. If it was Bwe this babagamba generation, kangende eri babanteekemu buteesi. those are the ones who would go for the artificial ones. N'agenda ebukoto wali Go to Bukoto, ewa Dokita Sali n'abamuteekamu. Dr. Sally then inject you. Kwe tetukyalina na kukkiriza Mukama. Abakazi basaala abakkiriza Katonda ne babeera ne Mukama. The women like the Sarahs who stayed with Ne God, bazaalira ku myaka gye bazaalirako gy'omanyi. they gave birth at 9. Ab'ennaku zino. The ones of these days. Okumanya ab'ennaku zino baweddemu ne gaasi. The ones of these days. N'okusindika omwana omuzaala takyayagala. Even mere pushing, they don't want. Nze nnako be mmanyi. I know some. Nga ye agamba nze era baba ŋŋamba nti ojja mu mwezi gwa munaana They tell me that it will be nga around August. neeteekateeka Prepare nga myself. ŋŋenda Goes to the hospital. nga bannongoosa. Then they operate. Nze sirina gasindika mwana. I don't have those guts of pushing. Tetukyagala process ya Katonda. We no longer want the process of God. Era tulidde bano abaagala New World Order be baleetaleeta mu bantu. Take this example of these ones. Of Kati the ensi world yonna order. egenda ewambibwa. Now the whole world is getting captured. Weeteekana bulungi n'obuntu buno ogenda ne bakulongoosa. Even prepare yourself, you go, they operate you. Bakugyamu omwana nga n'okulaba olaba. They even pull out the child when you Bwe are sick. bakunyuminkiriza. When they are talking to you. Hey, how are you, madam? Ugambot, yeah? Yes. Hey. So, which baby do you expect? Osuubira A boy, a girl? ka baby ki. Era ne bakulongoosa. Kawala kalenzi. Tokyalimu na bulumi buli ekisa kiri ekisindika. Ekisooka Kyobola abaneka kika. mbabuulireko. Simanyi bwe tulituuka awo ne tubyogerako. Let me tell you. Naye sisitimu eya New World Order System of New World egenda okujja abantu kukola ku bwa Katonda which is taking people from the ways of ng'abakazi God. batuuka ekiseera tebakyalina bulumi bw'abaana. When ladies don't have labor pains, Talina kyabyagaza. there is no need of that. Kyobulaba ensi kati etandise okukula muwawa. That is why that is Simanyi na how lwaki eyo ŋŋendayo. are raised that way. Amiina. Kubanga ekisa Katonda kye yateekawo omuntu azaale The grace the Lord put, asindike omwana the Lord the grace afune put obulumi bwa bebi ono his labor pain amuraising up and raise the child, amuteeke mu kiruubiriro ekyo Katonda kye yamuteekerawo. put them into the purpose of God. Tebikyaliwo. It's no longer there. Nina mukwano gwange omugwe mmanyi Friend of ye abaana abazaala nga buli wabagenda ozaala nga bagenda nze saagala byakunnongoosa. For me, I don't want to be operated. Kamba buli ensonga ze yaŋŋamba. These are the Yaŋŋamba reasons. ensonga nga 2-3. There are 2 to 3. Esooka yaŋŋamba Point nze 1. njagala nsigale I want to stay. nga ng'omuntu wabeera Virginia ayagala mbu saagala mwana ampitemu. I don't want to push. Njagala nsigale nga nkyali stedde eri omwami I wange. want to stay when I'm Ekyokubiri okay, naŋŋamba steady. ekintu ekirala Point buli two. gy'okoma n'okuyonsayonsa abaana The more you bazaala breast- biki the more you Simanyi, breastfeed, amabeere gava mu sheepu era nga yetayonsa The breasts actually boto lose shape. boto boto naye missoni eri mu mabega nti aba New World Order The ones of New World Order, bateekamu abantu they impart bave in mu people kubeera n'okwagala kuno okw'obwa Katonda. that this love of God disappears.
kubanga kankubulire omukazi asindisa omwana A woman who was n'omukazi pushed gwe balongosezza and a woman who laavu is yaabwe si yeemu. a cesarean. They ono don't tawulira love. bulumi buno bwakusindika This one who's a cesarean era doesn't have yekyawulira kwe kuwulira nti wano ebbwa linnuma the other pain, the liver nina pain. enkovu They wano. only feel actually this. naye area. wombuuzi omanyi obulumi bw'omwana omusindika tabumanyi. If you ask them, have you ever witnessed kati bangi tuvumye liver katonda pains? Many ne we have abused tuva God. mu And we layini have yawo gotten katonda gy'alina out okukoleramu. from the light line of the Lord upon which simanyi na not lwaki eyo sin. ŋŋenzeeyo bwe ntyo. I don't know why have I gone there. n'oyagala okole bibyo gwe toyagala bulumi buli obwo bwa katonda. You don't want to sacrifice your life. Toyagala kusaddaka bulamu bwo. Kitegeeza It means toyagala kusinza Mukama. you don't want to worship God. Obusibe nga bukubeerako. Deuteronomy 27. Ekyamateeka 27. Eyo simanyi lwaki mpiseeyo naye bw'oba bw'otyo bw'oli Mukama akusaasira akusumulule If you are like that, may the Lord akugye mu deliver you. sisitimu ezo ezitali nnungi. Bagenda bajja abantu ebirowoozo by'okulumwa abaana, kulumwa okusaala, bagenda batujje mu sisitimu. Kyobola kati buli omu abakazi batuuse okubeera ng'abasajja. That's why women are like Ebyo men, night is the new world order. the transgenders. Yes. Bagenda babakyusa. Mukazi Bw'oba owulira musajja. tokyagala kubeera musajja fuuka omukazi. You can Kuba turn tokyagala into a kufuuka mukazi beera omusajja. Be a man. Mwebali bangi. Abamu balabyeko nga na pasita olupasita gwe nalaba ku mutimbagano nga yafuuka omukazi. There was a Manya pastor- omusajja. A pastor who was a woman that she became a man. You know, ebintu tebyekisirusiru naye nga sinabiyita nabyasiru naye ebyobwa sitaani. They are even satanic. Sajja be bagenda bapanga Yeah, abakyala they are bagenda babajjamu kye bandibadde, abasajja bagenda babajjamu kye bandibadde. Kati waliwo oyagala kuzaala nga toyagala kubeera na musajja If you don't want to ng'ogenda be with ogula semens. Just go, you buy mazab, Ekitegeera nga bagakuteekamu. mazzi g'enkwaso. Bannaffe abali ebweru abamu waliyo abakola n'egyo emirimu And others, they are doing that kind of gye work. baliyo bali mu kuzaalira balala. Gweogwo wagenda bakuteekemu myezi 9 omuzaale. Simanyi oba n'okuwera giwera. Gobanga kisawo ogenda ne bakuteekamu n'omuzaaliro. Abalala tufunye n'abagenda e China And others go to China kufuna mbuto to get pregnant. myezi mitono Or some few months, balugjamu they pull it nga out. bali beeriira Then the other ones eat. Bano bali kubanga babu- mmere yaabwe. It is their food. They are Ebyo ebiri mu cannibals. sitaani, we are abusing God Tuli mu kuvuma Katonda. and we expect to get a blessing from God. Nga naawe wanika emikono ga Mukama omukisa gumpe. Okiraba? Kale katulabe Deuteronomy 27 Kyamateeka 27. verses 16 agamba atya. Lunyirwa 16. Ekyamateeka olwokubiri essula 27 Simanyi lwaki mpiseeyo, okay? olunyiriro lw'16. Akolimirwe oyo anyooma kitaawe oba nnyina. Abantu bonna ne bagamba nti amiina. Mukama yeebazibwe. Akolimirwe oyo anyooma kitaawe n'ani? Ne nnyina. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Jjukira buli w'onyooma kitaawe ne nnyoko oba onyoomya ani? When you despise your father, Oba onyooma Katonda. Mukama you are yeebazibwe. despising God. Katonda gw'oba in fact Katonda w'oku nsi si ye muzadde. Bwe bakyogera. Your mother, your father is Bw'otassa Is a kitiibwa mu representative of Katonda wo, God mu on taata wo ne maama wo, kubanga tosobola kukkiriza mu Katonda nga ono ali ku nsi eyakuzaala You cannot, tomumanyi. you cannot believe in God and yet you disrespect your parents. Bangi nnyo tuweereza Katonda naye nga bazadde baffe tubayisaamu amaaso. Others we serve God but we are disrespecting our Kitegeeza parents. ossaamu Katonda okubanga omuvuma. That Mukama is another yeebazibwe. piece to God. Ekintu ekirala, Another point. abafumbo nga you mistreat your wife or your husband. If you are married, omukyala ng'omukulusanya oba omukyala ng'okulukusanya omwami oba omuyisa bubi. Omuyisa bubi. Tomulabawo. Waliwo akalanga kabeera ku radio ennaku zino kamalamu amaanyi. Ng'omukazi omuwulira ddala omusajja amuyisaamu amaaso. There are ladies normally actually who mistreat. Baakuba akalango. Naye ng'okawulira ddala bannange kitalo kyennyini. Bane tulina okurespectinga. Era ebiba new world order bye bimu ku bye baleeta. Those are the things which are coming now. Women to disrespect men. Mwenkanonkano abakyala nga tebawusaamu basajja kitiibwa. Men to mistreat women. Ate abaami ne baba nga bayisa bubi. Point eri ki? What is the main point? Amaka kuvaawo. Family to disappear. Katonda akolera nnyo mu maka. God works through. Kati bo bano kye banoonya bagamba no Family. tukola tutya ekintu ekyo okuvaawo. They are even planning how should we Tuggyewo amaka. take Tutankule away abakazi or delete all bafuuke the family bakiwagi.
Let's make all women tutabule abasajja stubborn. bawumanizing, Let the you men know, babeerenga babeerawo nga balyanirule. nga tebafugibwa. Kyova babuza ekigambo kye bayita husband and wife, Ekigambo ekyo tebakyagana kati kikoze. bagamba spouse, Teekawo kali akagambo ka spouse. kubanga a spouse can be a man and a man, Asobola okubeera musajja na musajja. but when you say husband and wife, Bugamba automatically omwami husband is a n'omukyala. man, Olina okubeera ng'oli mukyala. wife is a woman. Mukyala But when you abeera say wife. spouse, Bw'ogamba spouse, kitegeeza anybody can be, n'embwa esobola n'embwa okuba. esobola, and a cat can be a spouse. Ne kapusi kasobola. Eyo no system gye tulaga, That's the system now. era omulokole ataabikuke maaso. And born agains, Tulinnya okubyaffe Whose eyes will Mukama, not open Mukama tuviireyo, Mukama simanyi omukisa, we omukisa are tojja asking for gufuna blessings, fafa. blessings. Tolowooza onaafuna omukisa nga olina abantu abafumbirwa epusi, Blessings will not just olina abantu come abafumbirwa embwa. when you have people who are married up to goats, Kweri Katonda abaana atuwa omukisa. to dogs. Olaba ensi watuuka okugyokya n'ogyokya. If God actually burnt up 2 cities, Omwana w'omuntu azze anyiiza Katonda, you know, human beings have been annoying God. naye ate guno omulembe gwaffe But our generation, gutabuse. it is worse. Ng'ate neeraliikirira baana bange I'm even getting scared of my children n'abazzukulu be ndiba nabo, and my grandchildren. kubanga abaana bo nnyinza okuba nga nkyasobola bakontrolinga. This I can control my Naye I children. don't know Naye simanyi oba abaana be balizaala whether the balisobola grandchildren obakontrolinga. will be controlled. You find a woman with a pussycat. N'osanga omukyala nga kapusi ye mwami. You find a woman with a dog N'osanga omukyala nga wumbwa nga ye being mukyala. wedded in church oba somewhere. Bano ne bakumba wali eri mu kanisa naye ng'omukyala bagenda mugata ne Ne wumbwa. wumbwa. It is terrible. Mukiraba abooluganda, kati lwaki ensi tebeereko busibe? Lwaki Mukama taaganya endwadde kutuyingiramu ne zituwamba? Why wouldn't God allow diseases not to come to us? Kubanga anoonya okukakkanya omuntu adde mu layini. For he's looking forward to put down a person to get back in line. Endwadde zonna ezisinga okujja zizze lwa bintuntu bya kisirusiru bwe bityo. All these funny diseases, they come as a result of that. Kiraba? Nalaba omukazi ng'alina pusi ye mwami. I saw one time a lady with a Ngamba husband Mukama who is a kitange. pussycat. Kiraba? So, obusibe ne busigala nga bututambulirako. Kyobulaba find- ebimu obusibe omusi bwakugoba. Bondage Pasita ng'obaamu kino. stays on Pasita people. ebimu byakudda mu layini. Pastor break it. Kwenenya bikolwa byaffe ebibi. Others have to get back and N'obivaamu get out of them n'okomawo mu layini. and get back to the right line. Kiraba? Malakayi 2 Malachi 2, olunyi lwa 16 lugamba lutya? 16. Malaki ensula ey'okubiri olunyiriro lw'16. Kubanga nkyawa okugoba abakazi Nkyawogoba abakazi otyo? bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri, n'oyo abiika ekyambalo kye n'ekyejo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Mukama yebazibwe otyo? Kale mwekuumenga omwoyo gwammwe mulemenga okukuusakuusanga. Uliriza. For the Lord God of Israel says that he hates divorce. Katonda akyawa ogoba abakyala. Omanyi gamba bulireko. Let me tell you this. Mistreating a husband or wife Okuyisa obubi omukyala oba omwami, kivaamu ogenda omaliriza nga abantu baawukanye. the end result, it is actually Naye Mukama separation. tatugattangako But God has never joined us kwawukana. to separate. Era kyobola agamba nti kyengasa awamu tewaba kigattulula. The Bible says Okutuusa okufa kwe kuli bakola batya? Kwe kubaawukanya. Naye waliwo embeera egenze ejjawo ate nga ebadde nnyo mu bannaffe eri. Obufumbo bwa contract. you know they are contract marriages. Myezi 6. 6 months. Bw'obanga otenda walidde nnyo gamba oba ngenda empasa eyo. Others normally say, can I get married that side? Anti ogenda n'ogamba nti gwama owasa eyo omanya If you marry omukazi that oba side, mbeera naye myezi 6 nga mmuta nga nfuna I stay mulala. with the person You 6 see how the months, devil is working. then I leave her. Omulaba God hates divorce. Katonda akyawa okwawukana. You mistreat your husband, N'oyisa bubi you mukyala, mistreat your wife. omwami. Abamu muli mu mayumba naye baakugoba dda.
Others, you are separated already. You are in a house. mwetunulako bwetunuzi, You just look at each other. buli omu asula mu kisenge kye. You separated even beds and even different rooms. Now which home is that? Kati maka ki ge mulina? Which marriage is that? Bufumbo nabaki? And you expect a blessing. Nengo osuubirwa mukisa. Pastor, pray for me. Musumba nsabira. You know we need a blessing in our home. Twagala omukisa mu maka. I have my businesses. Nina business zange. I want them to do what? To work. To work, you know. Njagala business zange zikole. I want to see that my family is well off. Njagala family zange eri bulungi. But the husband and wife are separate. Naye abo abagamba tutusabire bino bikole naye omwami n'omukyala buli omu ali mu kisenge kikye. Amanyi amayumba gakweka ebintu bingi. You know those houses they keep so many things. Abantu bafulumamu ebweru. When people get out like this, Naye nga tomanyi kiri munda. but you don't know what is inside. Naye Mukama akuyambe. May the Lord help you. Asimulule obulamu bwo. May He deliver Asimulule your life. taatawo ne maama May wo. He deliver Asimulule your mother, your jjajjaabo. grand. May He deliver your grand. N'osanga n'abakaddiye. You find even those ones who are old. Mukyanoonya ki? What are you looking for? Kubanga mwena muli awo. You are just there. Musajja gwe okuze. You man are aging. Ne wenna okyawankawanka olinga mpisi. You are after women here and there. as Ye if you're mpisi a hyena. mbwa. Sina mpisi naye mbwa. You are like a dog. Tetereera. A dog is never stable. Kiraba? So Katonda akyawa kye bayita okudivorcinga. Hallelujah. Amen. Woo! Kitegedde. Ensonga endala oyireeta obusibe. The other point, Abakyala okubanga gwe ofuga omwami. when you wives, you are the one controlling up your husband. Tuli mu enkanonkano. You know, we are in the generation of equality. Akyenda n'akijja. Akyenda n'akijja. Wata oludde olwo olulimi. Bino duyiga. Kagaji. Balinga weyo omukazi ng'agamba omusajja we, akyenda n'akijja. Eh? Monica yakitegedde. Kitegeera. Kazi afuga omusajja amukola bubyamu. You know, you ladies, ojja kumaliriza ng'embeera egaana. Find when you are failing in life. Kiraba? Oba oyenda mmere gifumbe. But if you Ozira want mikono. food, if you want food, you cook the food. Don't you have hands? Musajja wattu naye ne yeerwanako. You find Walinga Mr. omusajja gwe manyi struggles. nga yeerwalesa akawunga yakafumba. The day he brings posho, that is when he cooks Omukyala it. yamugamba muze simanyi kawunga. A lady said that I don't know how to mingle. Bannaye nze nkakuliisa nga kabisi. Bwe baleeta bino ebirala nga You know, when you bring chicken, lwaleeta akawunga nga bw'olesa akawungako kaako. just like you are brought back. Anti okimanyi nze sikamanyi. You know, I don't know. Posho, Gwe ofuga omwami. you control your Tobola w'oloota ng'oyambadde engato z'omusajja. You dream when you are putting on shoes. Of Bw'oloota ng'oli mu ngoye z'omusajja. you dream when Katonda you are akulaga putting on nti clothing of your waddira husband. ekifo ky'omwami. You have taken Waddira enkola ey'omusajja. The position of a Gwe man, gy'olimu. you are now in that. Abamu olota mu kisajjawo nga yali mu ngoye z'ekikyala, ali mu sikaati, To ali others mu you bugatobo, dream. You ali dream mu of a gomesi. man or the Kitegeeza husband putting on a skirt. mwakyusa omwami ye yafuuka omukazi There ewaka. is an exchange there. Awo The man tewali is mukisa. the wife, there is no blessing. Busibe. That is bondage. Netera ogamba abavubuka wano abawasa. I normally tell these young men, Naawe nkubuulira mpuliriza. even you listening, Bw'oba owasa weerwaneko owasenga ggwe. if you are marrying, marry as you. Tokkiriza mukyala kubanga ate ye yeewasa. Don't allow a woman to marry you. Tagenda kurespectinga. She will not respect you. Mujja kubeerawo nga mulwanagana. You'll be there fighting. Buli kaseera muyombagana. Every time Kyovula quarreling. mba nga mwagendera mu anga eyo mufukamire mwenenye. So if you went into that Omusajja angle, asobole okutekinga his position. get down, repent that the man can take his position. Afuuke omusajja oddemu gwe omukazi omulabe nga ye musajja. For a man to become a man and you to be seen as a woman. Ebimu ku bivumo oba ebimu ku biraga nti omufuga Some of the okubanga abuses- wamutandikira na mu bufumbo ng'ojja gwe weeteekamu. Whereby you are the one controlling, it is actually imparted by you. Ne muleeta amakeesi nga naye nga mukazi yagaguze. You know, you buy those suitcases, but they are bought by the wife. Buli kirabo in fact n'omutwalo
balereka The mbabuulire father's gift n'ente. bw'ogenda mu biblical ways If you go omusajja to- n'aleetanga eby'omuwendo If you go to eri abazadde b'omukyala the ways of the Bible, tewaliwo we balaga nti omukyala n'ayita ebbali n'amuwa byamuwa n'atwalayo. it is the man who Be takes care of yourself. that. Beera omusajja, not a woman I am a man, buying for the husband. hallelujah, Musajja. I am a man because I'm myself. Ndi musajja kubanga ndi ekyo kyendi. Kiraba? I do what I can Nkola kye nsobola okukola as myself. nga nze bwendi. Naye nga toli awo mubeera mu kulwana buli kaseera biki buyo You are lalalala. there, you You are know, fighting. nina Hey, mukwano gwange I have a friend. kamalize n'oyo tujja kwongerezaawo next Thursday. Let me finish here. Amina. Nina mukwano gwange yatuuka n'awasa A friend married, n'afuna omukazi. got a wife. Omukazi akola mu bank The wife was working in the ng'alina bank, ku ssente. loaded up with money, Yeevuga n'okwevuga. could even drive. Nze bwe nali nawasa omukyala wange ffenna tuli mu kukkiriza. Those days we were in Nengamba, ha. actually believing God. Leero maama mukwano gwange afunyeeyo no. I even said, my friend has gotten that one. Bannange olwayingira mu maka bwe bati bwe After getting into the home like this, ne nkulabira embaga. chaos started. Baamala okufumbiriganwa, After getting married, omwami yagenda, omukyala yalina ennyumba ye a woman had a house gye yali apangisa which she was renting. mwe baayingira. That's where they got in. Ne nkulabira kye bayita olutalo. So I saw what we call a war. Abakyala bibya binafu. Ladies are just weaker vessels. Batandika okutambula batandika. When they moved on, Olutalo lwava ku TV. the battle started on a TV. Omwami aba alaba yasooka kubanga alaba yayagala nnyo amawulire CNN eza Man mwami wanted Kinobe CNN, BBC those of BBC. ng'omukyala olujja When the woman could come, amusanga atudde find him seated, n'ajjawo remote she gets the remote, tweet, n'akyusa. she puts on Gatari. Tabalamu ono abadde alaba amawulire magezi. This pies in the other Ono one. amugamba hani omanyi tubeera we twakagira tubeeramu ebyo Ono hani bwagira namuyita mubisi gwa sweet, njuki. biki ebyo Hani. hani Mubisi gwa njuki. hani kiki kyoli kumbadde ndaba amawulire Mubisi gwa njuki. Ah. I was watching news. hani naawe leka Please nze mubisi. saagala. I don't want that. N'amaliriza awo Then eyali amuyitanga hani obulungi the one who could call him mubisi gwa ennaku zino njuki zigenda nga zeeyongera n'atabuka started calling this. hani nosaagala byakungira And now you chigaji. kakijjeko byaki Why are you removing that? nze wantamya ebintu byo I'm tired leka of your naffe things. tulabeko Let's also watch. I'm watching a news. TV nefuuka TV You want Gatari Kung Fu. ono bwe yayibanga asulamuko ku When ddoboozi the other one was like, saying something wuliriza as a omukyala man, n'amugamba the woman said, TV gy'onkambuwalirako yo is that your TV? And you back at me? ono yali abogola n'akka This one who was raising up his n'atandika voice, okwezinga he started, kakati wuliriza coiling up himself. olutalo ne lubabukako olwa TV The battle was on the TV. ng'omukazi wagira hani Mubisi gwa nze njuki. TV gireke Leave the telefina. aa leero gijjeeko nze njagala kumpa time yange bikivaako Today now leave the telefina. I want TV nefuuka TV my quality time. The TV started. bandira mukwano wange najja nangamba wanyi My friend came and told me, nina obuzibu I have a problem. TV enfuukidde TV The TV is becoming a problem. omukazi tubeera ono tukayana Every time we quarrel here tumaze and there, tuyingidde ne mu buliri nga ffenna tuli banyiivu we get into bed when bano we nno know bagole these are tebannaweza na newly wedded. mwaka Not even a year, newly nange ne wedded. mugaaka nkuwa amagezi And I told him, let me nga give you togasasulidde some advice. ne mugamba bwe nti Told him like this: bw'oba oyagala okufuna emirembe mu maka if you want to get a peace in the home, kati tandika okukyusa ebintu ebiri mu nnyumba nga gwe obiteekamu change the things which are in the house and you are the one buying them. kubanga omukazi kapasite eyo tagirina Eh, okitegeera nga bw'atunula mu nnyumba when he looks into the house, ebintu ebirimu bibye all the things in the house ye yabigula were for the wife. gwe wajja nakaveera You came with a polyfen. kyeŋŋamba keesi ate oyinza n'okujja n'akaveera You can come with a sajja cabinet. mubajja n'obuveera Yes, some men come with si buveera. bakazi bokka Not only ne women. mugamba oba oyagala kufuna emirembe genda ng'okyusa You be changing. awabadde TV y'omukyala Where was the TV of a wife? oteekewo TV yo Put your TV. mujja kulaba emirembe You will see the peace. nagamba ompadde amagezi He told me, you have advised me. bino nno mbyogera tugenda kusaba We're going to pray. weeteeketeeke Get ready. You're going to pray. nga munnange omusajja afuna amagezi ng'asondasonda sente awo asondasonda sente mu kukolako ge yali akola Save this money. ng'agulayo TV Bought a TV. bw'agula TV When he bought a TV, ng'agamba haniwe he told him, hani Mubisi, mpulira
mubisi gwa njuki twalisize TV eno we would saw the other TV omukyala nga mugamba and the woman tugisige say hey let us saw it ene tugisige naye ekuze nnyo hey it is naye actually katunajja wa TV tunabeererawo how are you going to get a ko TV omwami the man said mukama jatuwa God tukkirize will give us katonda let's believe God ng'omukyala mwene so the woman ng'agenda asiga TV she sold the TV waayitawo ennaku ntono after some few sajja days, n'agula TV the man bought a n'agiteeka mu nnyumba put it in the house omukyala teyaddamu lutalo lwa TV that battle of the TV stopped wuliriza listen abakyala abasinga most of the women tuvumye we have abused oba tulaze okuba nga ffe tufuga we have actually taken the control of naye the family. authority structure naye nga enkola ey'obwakatonda ey'obufuzi God oyo first obukulembeze katonda yasooka Jesus second yesu n'addawo awo man omusajja then woman omukyala so if you n'agoberera. overpower kati gwe bw'oyitawo if you rule over your husband otandika okufuga omwami you create bondage in your home weeteekako obusibe mu maka you create bondage in your life weeteekako obusibe mu bulamu bwo you create rejection upon your life weereetako okugaanibwa ku bulamu bwo may God bless you as we are going to pray mukama abawe omukisa tujatandikirawo We're going to tugiyite begin from part there. C oba bondage 3 we can call it part 3 oba so tugenda kukozesa eddakiika zaffe asatu ekitundu kya ate tugendeko mu kusaba let's get tusobole into okwowola prayers. katonda tusobole omuyita Call upon abooluganda God. tukyali ku busibe Yes, still nakiki upon- ekibuleeta And what nkomyawo causes abakyala nga gwe ofuga omwami women you are the Kireeta one obusibe ku controlling bulamu up bwo. your husbands bring kitegeera bondage. abakyala you are not supposed to do that You shouldn't do that era weekolemu omulimu you weetereeze have to work in yourself oyinza okuba nga wafuna omwami wo omufugisa myaka kuba You gwe know oli you kito control, kijujulu because you are young kubanga omusajja akweguya myaka gimugenzeeko and the man is leka aged. omusajja abeere omusajja Let the man be a man. oyinza okuba nga gwe mukulu ku musajja You could be the one mature. ekyo kiri in fact kiri nomo Nakyo kyabakyala mu reasoninga bulala ku basajja Some ladies reason fuba nnyo okulaba ng'okka try hard to see that ogondere you omusajja wo and obey your husband osobole okulaba omukisa that you can be mu blessed. linnya lya yesu Mu linnya lya kale tugenda tandika okusaba wanika emikono gyo batandika okutusabira taata katonda kitani taata omulungi kabaka tukoola nate Yes, Lord. nga tujja gy'oli tuwulira ekigambo kyona kye Yes. obusibe obuli ku bulamu bwaffe Yes, Lord. obusibe obututambulirako obusibe obutugoberera Yes. obusibe obututuddemu obusibe bwe twayonka obuyonsi obulala nga ffe tubyereetako ayi katonda taata otusaasire otusonyiwe genda mu maaso ng'okowoola katonda genda mu maaso ng'oyita mukama genda mu maaso ng'omukowoola mugende nti mukama nsisinkana mugende nti mukama nkyusa olwaleero mukama kitange taata nannyini ggulu n'ensi mukama kabaka abakabaka ssebo taata tuli mu maaso go tuzze gy'oli ayi katonda wange katonda omuyinza ebintu byonna sooka omugulumiza omwebaza omusinza olw'ekigambo kyatumidde omuddu we mukama abakama ssebo taata tuli mu maaso go tukusinza tukuwa ekitiibwa tukwebaza kubanga oli mulungi gwatuwadde mukama kitange taata ekigambo eky'olunaku olwaleero mukama nga bw'oyogera mu kigambo kyo katonda wange ti ekigambo kyo tekisobola kujja ne kiddayo nga kyereere nga mukama wange ssebo taata katonda bw'awa omusizi mukama wange ssebo taata bw'atonyesa enkuba n'emuwa emmere mukama n'emuwa n'ensigo ayi katonda wange naffe olunaku olwaleero tuzze mu maaso go ayi katonda aba katonda tuzze gy'oli mukama wange tuzze otuyambe mukama tuzze gy'oli katonda omusumba omulungi yesu kabaka omuyinza w'ebintu byonna mukama kitange nga tugulumiza erinnya lyo nga tukuwa ekitiibwa nga tukwebaza kubanga oli mulungi oli w'amaanyi oli katonda kabaka abakabaka tasobola tuleka katonda ow'ekisa ekinyi mukama tuzze gy'oli katonda wange olunaku olwaliro mukama tuzze gy'oli otuyambe tuzze gy'oli mukama kitange taata otusisinkane tuzze gy'oli mukama kitange taata nga tukwebaza olw'amaanyi go mukama tukwebaza katonda wange ssebo taata olw'ekisa ekingi ky'otuwadde mukama akawungezi k'olwaliro kabaka abakabaka nga bw'oyogera mu kigambo kyo mukama mu Matayo 7:7 titusabe tuliweebwa tunoonye tuliraba tukonkone tuligulirwa ayi mukama kitange taata naffe tuzze mu maaso go mukama taata nga tukonkona okuwulira okuva gy'oli mukama tuzze gy'oli ayi mukama abakama taata nga tukusaba otukwatirwa ekisa olunaku olwaliro mukama kitange kubanga obwesigo bwaffe tubadde tubuteesa eri abantu nga bw'oyogedde mu kigambo kyo mu Yeremiya 17 mukama n'olunya olwokutaano ti akolimiddwa oyo yesiga omwana w'omuntu mukama abakama ssebo taata naffe katonda wange
wange taata obwesige bwaffe mubadde mukama kitange tata mu bantu kabaka abakabaka ne tukolimirwa katonda wange mu maaso ga kabaka abakabaka naye olwaliro mukama taata tutegedde amazima nga bweyogera mu kigambo kyo katonda omuyinza emitona mukama tuba tulitegeera amazima mu Yokaana 8 n'amazima ago gali tufuula ab'eddembe mukama akawungezi k'olwalero ekiro ky'olwalero tutegedde amazima mukama abakama taata amakya g'olwalero tutegedde amazima agava gy'oli mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka abakabaka ngera tukusaba nga bweyogera mu kigambo kyo ti buli kintu kyonna kye tunaasabanga okuyita mu linnya lyo kinaatuweebwanga naffe olunaku olwaliro mukama kitange tata tukusaba otuyambe otukwatirwe ekisa otusisinkane mukama kitange Yesu omunazaalesi kabaka omuyinza w'emituna mukama kitange tukwatirwe ekisa mukama wena we tubadde twonoonye mu maaso go mukama obwesigwe bwaffe nga tubuteesa eri abantu mukama nga tutunuulira abantu mukama tata tutuuka n'okukolimirwa naye olwaliro mukama wange sebo taata omusumba w'ebintu byonna mukama kitange kabaka w'abakabaka tukwatirwe ekisa otusisinkane mukama otukwatirwe ekisa katonda omuyinza emitona mukama taata olabisibwe obulamu bwaffe kabaka w'abakabaka era nga tujja gy'oli ayi katonda wange mukama nga twenenya obutali butuukirivu bwaffe bwonna mukama taata tuyambe tutambulidde mu kibi mukama taata mu bubi bwonna kabaka w'abakabaka sebo taata oyogera mu kigambo kyo mukama mu Isaaya 5:14 ti mu butuukirivu mwe tunayima okunywezebwa mukama tutambulidde mu kibi mukama tutambulidde mu kibi ayi katonda wange kabaka w'abakabaka taata mu butali butuukirivu mukama ne kituleetako obubi mukama tuyambe olunaku olwalero otukwatirwe ekisa kubanga gw'oli mwesigwa kubanga gw'oyamba kubanga gw'osobola byonna omusumba omulungi ayi katonda abakatonda mukama tukwatirwe ekisa olunaku olwalero ayi kabaka w'abakabaka tukwatirwe ekisa mukama wange katonda omuyinza emituna mukama otuyamba ayi mukama abakama taata era essuubi lyaffe obwesigwe bwaffe mukama bubeere mu ggwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu tukwatirwe ekisa mukama otuyambe olunaku olwalero mukama tuyambe katonda wange tutambulire mu ggwe ayi kabaka w'abakabaka sebo taata tutambulidde mu kibi ayi katonda wange nga bw'oyogedde mukama mu Zakariya 5 ayi katonda abakatonda mukama kitange taata omunazaalesi mukama nti ekibi mukama kitange taata ekikolimo kabaka abakabaka kigwa ku nyumba mukama wange taata ku nyumba y'omubi mukama taata atambulira mu kibi ekyo ekikolimo ekyereeteko mukama tubadde twereetako ekikolimo kabaka w'abakabaka olw'ekibi mukama kye tutambuliramu naye olunaku olwalero tukwatirwe ekisa mukama otusisinkane olunaku olwalero tuyamba ayi kabaka w'abakabaka tukwatirwe ekisa mukama waliwo akuyita waliwo omukyalo yakukoola waliwo omusajja oyo akuyita waliwo akunoonya mukama waliwo akuyita olunaku olwalero akawungezi k'olwalero mukama mu nkya y'olwalero sebo mu tuntu ly'olwalero waliwo akunoonya waliwo akukaabirira kabaka w'abakabaka taata tubadde tutambulira mu kibi kabaka w'abakabaka taata mukama wange nga ne twereetako ekikolimo katonda wange taata olw'obutali butuukirivu bwonna mukama olw'ebikola bye tukola ebyo bye tutambuliramu ebyo bye twogera mukama kabaka w'abakabaka naye olunaku olwalero tuyambe Yesu wange tukusaba ayi mukama tukusaba mukama abakama taata tutambulira mu kibi mukama taata ekyobutasonyiwa naye olwaliro mukama katonda wange taata tuyamba ayi katonda wange kabaka w'abakabaka tubeeko betusonyiwa mukama baako gw'osonyiwa mu mutima gwo obadde weereetako obutali butuukirivu ng'otambulira mu kibi naye olunaku olwalero katonda wayagala osonyiwe obeeko gw'osonyiwa osumululwe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu katonda w'ekisa ekiri mukama taata tukuyita tukukowoola tukuyita mukama akawungezi k'olwaye tukuyita mukama otuyambe katonda wange taata otuwa ekisa mukama abakama waliwo be tubadde twasiba ku mitima gyaffe nga tetusobola kusonyiwa mukama ng'ekyo kyetusibye mukama taata mu butasumululwa mukama mu b'eŋŋanda mu b'emikwano mukama be tutambuliddemu kabaka w'abakabaka naye tuyambe mukama otuwa ekisa mukama ekyokusonyiwa tutuuke mu magenda gaffe tutuuke mu kusumulula kwaffe mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka w'abakabaka sebo taata tukwatirwe ekisa mukama wange era twenenya mu maaso go mukama otuyambe Yesu wange tukwatirwe ekisa mukama twenenya mukama mu maaso go obutali butuukirivu waffe mukama kabaka w'abakabaka taata tubadde tunaaba ne tutukula mukama nga bw'oyogera mukama mu Yeremiya 2 mukama kabaka w'abakabaka sebo taata netonogamba ayi katonda abakatonda newankubadde nga tunaaba n'oluvu mukama katonda wange taata ne tutukula naye ekibi kirambiddwa mu maaso gaffe bulijjo ayi katonda wange naye olunaku olwalero mukama kyetuva tuleesa ensonga zaffe ez'amaanyi mu maaso go kowola katonda akawungezi k'olwalero muyite mu tuntu lw'olwalero mukama wange taata mugamba olunaku olwalero mukama nzize gy'oli sebo nsikakanye w'oli mukama nzikakanye w'oli kitange taata kabaka w'abakabaka waliwo be mbadde nanyiigira mukama katonda omuyinza ebitona mukama naye olwalero mukama nzize gy'oli onyambe nzize gy'oli onsaasire mukama
ompa ekisa ekyokusonyiwa ayi Katonda wange taata nange bwentyo bwe nasumululwa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekinyi Mukama tuyambe tukwatirwe ekisa kabaka wa bakabaka taata tufune okusonyiwa Mukama taata mu mitima gyaffe naffe tusumululwe eri abalala mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekinyi Mukama kabaka wa bakabaka taata tukwatirwe ekisa Mukama taata munda muffe Mukama tubadde tetusobola na kukkiriza naye Mukama wange sebo taata ng'obwesigo byaffe Yesu tubuteesa eri abantu Mukama naye olwale Mukama taata ne tufuna n'ekikolimo olw'okwesiga abantu Mukama taata ne twereetako ekikolimo ekyokwesiga abalala Mukama obwesigo bwaffe Mukama ne tubujja mu ggwe Mukama taata nga n'okukkiriza tetusobola kukkiriza naye olwaliro Mukama tuyambe tukwatirwe ekisa tuyambe tusisinkane Mukama tuyambe okole ebyekisa eri obulamu bwaffe ayi Katonda wange taata yamba taata saasira taata sonyiwa oyo akuyita Mukama oyo akukoola akawungezi k'olwaliro kabaka wa bakabaka akuyita akunoonya ayi Katonda wange akuyita kabaka wa bakabaka sebo taata yetaaga kisa ky'olunaku olwaleero Katonda abakatonda tulabye Mukama wange sebo taata kabaka wa bakabaka mu kigambo kyaffe omukyala Mukama wa bakama Saara ayi Katonda wange niyesekerera kabaka wa bakabaka taata n'agamba nga nkadiye ndizaala omwana nga na buli nsonga zonna yazivaako Mukama wange sebo taata naye neyeezaamu amaanyi neyekkiririzaamu kabaka wa bakabaka sebo taata n'omuwa omwana Katonda wange awali tewasuubirwa ayi Katonda wange naffe waliwo bingi Mukama bye tubadde mu bulamu bwaffe Mukama nga tetukkiriza nti bisobola kujja nga twagwamu amaanyi Katonda wange taata kabaka wa bakabaka mu mirimu gyaffe Mukama mu mayumba gaffe Yesu nga tulowooza Mukama tosobola kubituwa Mukama nga n'okwekkiririzaamu kwagwamu ayi Katonda wange naye olwaleero tukomyewo gy'oli Mukama wange sebo taata omukyalo ono yezzaamu amaanyi n'akkiririza mu Katonda oluvannyuma Mukama abakama sebo taata n'omuwa omwana Mukama abakama sebo taata Katonda wange taata oluusi tuli enguzi Mukama kabaka wa bakabaka obusente obutonotono Katonda wange taata ne tubulya Mukama Katonda wange taata ne tububba ne tulowooza Mukama tewaliwo ekibi ekitono n'ekibi ekinene naye olwaleero Mukama Katonda wange taata nga tukujjeemu obwesiga ayi Katonda abakatonda nga tulowooza tosobola tukolera ebinene ayi Mukama taata ne tugenda n'obwo obutono naye olunaku olwaliro muyite omugambe Mukama taata ntegedde amazima ayi Katonda abakatonda Mukama bwenkwesiga waliwo n'ebinene byogenda okukola mu bulamu bwange bwenkwesiga ayi Mukama wange taata waliwo n'ebinene byogenda okukyusa mu nze Mukama wange bwenkwesiga kabaka wa bakabaka sebo taata obwo obutono bwe mbadde nziba Katonda wange taata bwe mbadde ntambuliramu Mukama ebirowoozo byange nga binnimba naye olwaliro Yesu wange ogenda kukola ebyekisa eri obulamu bwange ogenda kunyimusa ogenda kunyamba ogenda kunkwatirwa ekisa Mukama kabaka wa bakabaka n'akwata ku ebyo bye mbadde sisobola kukwatako mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka taata kitange nyamba ayi Mukama wange Katonda omuyinza ebitono Mukama taata Katonda omuyinza ebitono Mukama nga tuwaayo Mukama nezo saddaaka Mukama kabaka wa bakabaka taata ziriko obulemu Katonda wange taata nga n'ebimu ebyekumi tetuwaayo nga tubibba Mukama taata Katonda omuyinza ebitono Mukama taata kabaka wa bakabaka obwo obuntu obutonotono Mukama wange bwe tulowooza taata nti tebukunyiiza naye Mukama wange mu maaso go Yesu buba butono ayi Katonda buba binene Mukama taata nga bweyogera mu mikwano gwange nti oyo akwesiga mu kitono Mukama ne mu kingi kabaka wa bakabaka abeera mwesigwa naye oluusi Mukama tubadde tubba n'obuntu obutono tubadde tubba ebimu ebyekumi n'ebiweebwayo mu nnyumba yo Mukama Katonda wange taata nga tetusobola na kukola ebyo by'otugambye Katonda omuyinza ebitono Mukama Katonda w'ekisa ekinyi kabaka wa bakabaka naye tukwatira ekisa olunaku olwaleero otusisinkane Mukama kitange taata otulaga ekisa kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekinyi kabaka wa bakabaka sebo taata tuyambe olunaku olwaliro mukano gwange tuyambe Katonda omuyinza ebintu byonna Mukama tuyambe kabaka wa bakabaka sebo taata tuyambe ayi kabaka ow'ekisa ekinyi Mukama era mukwano gwange taata nga twagala okusinza Mukama kitange taata ebintu ebirala naye olwale Mukama nga tetwagala kusinza naye tutegedde amazima Mukama wange sebo taata tunaakusinza nga ne tugulumiza erinnya lyo tigwe Mukama Katonda abikoze ayi kabaka oli mwesigwa ng'essuubi lyaffe tuliteese mu gwayi Katonda ow'amaanyi Katonda wange taata baako gwensisinkana baako gwokolera olunaku olwaleero yamba omusajja oyo yamba omukyalo oyo oyo akuyita oyo akukoowola Mukama taata mu mbeera gy'abaddemu kabaka wa bakabaka ng'akooye ng'azitoowereddwa Mukama ng'ayagala na kubivaamu Katonda wange taata ng'alaba tosobola kukola mukwano gwange sebo taata naye essuubi lyaffe Mukama obwesigwe bwaffe Mukama taata tubukomezaawo gy'oli mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu
tuleme okukolimirwa kabaka wabakabaka nga twesiga abantu nga twesiga ebitaliimu katonda omuyinza ebintu byonna olwaliro mukama taata tuyambe taata tukwatirwe ekisa taata tusisinkane kola ebyekisa mukama eri obulamu bwaffe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu katonda wange ssebo taata abamu mukwano gwange tubadde tunyoma n'abazadde naye ekyawandiikibwa kitugambye nti akolimirwa oyo anyoma bazadde be kabaka wabakabaka taata tunyoma bazadde baffe katonda omuyinza ebintu byonna mukama ebintu bituleetako obusibe olwaliro mukama tuyambe Yesu wange olwaliro mukama tuyambe otukwatirwe ekisa kabaka wabakabaka tubadde tunoonya abazadde tunyoma abazadde baffe mukama abakyala abazadde mukama taata nga tubanyoma naye olwaliro tutegedde amazima olwaliro mukama wange ebyo bituleetako obusibe mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu gwe katonda waffe kabaka wabakabaka taata wetuteerawo abazadde baffe okubeera bakatonda baffe ab'omu nsi mukama ne tubadde tubayisaamu amaaso ne tubanyoma nga tetuwulira bye basobola okwogera mukama wange ssebo taata tuyambe olunaku olwaliro ayi katonda wange tuyambo tusaasira ayi kabaka wabakabaka wali wakukowola mukama wange wali wakuyita mukwano gwange ssebo taata ng'olusi abadde anyoma mukama taata muzadde w'omwoyo kabaka wabakabaka ssebo taata naye gwe wamuteerawo mukama agenda mukwano gwange ssebo taata gw'ogenda omusisinkanya mukama taata omuggyemu ekyo kabaka wabakabaka taata ng'abadde yesiga mukwano gwange ssebo taata ebirala byonna naye olwaliro mukama taata obunyomi ne bujja katonda wange taata naye olwaliro tutegedde amazima agava gy'oli mukama tutegedde amazima otusisinkane mukama katonda w'ekisa ekingi olunaku olwaleero jangu okola ebyekisa eri omuntu oyo mukama kabaka wabakabaka ssebo taata nga tuyisa bubi abantu baffe mukama taata abamu katonda wange taata ayinza okubeera mukama ng'abadde musajja ng'abadde mukyala kabaka wabakabaka ng'ayisaamu omwami w'amaaso mu linnya lya Yesu naye tuwadde ekyawandiikibwa ekiri mu Malaki essuula ey'okubiri olunyiro lw'14 kabaka wabakabaka ssebo taata mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu katonda w'ekisa ekingi mukama ekyo kye wagatta awamu tewabaawo akyawukanya ayi katonda abakatonda naye mukama nga tunyooma abakyala baffe nga tunyooma abaami baffe mukama abo ab'obuvubuka mukama naye olwaleero olw'ekigambo ky'omukama nga bwe kisobola okujja mukama wange ssebo taata nga bwe kizze mukama leka wabeerewo ekisa kya katonda ekiwanguza omusajja oyo akukoowola mukama akuyita omukyala oyo ayi katonda abakatonda abadde anyooma mukama wange ssebo taata omukyala w'omuvubuka bwe omwami w'obuvubuka bwe mukama taata neyereetako ekikolimo eky'omubi ekikolimo ekyereeteko naye olwaliro mukama wange taata musisinkane taata mukwatirwe ekisa muwa amaanyi mukama mwambaza amaanyi olunaku olwaleero mutuntuli olwaleero akawungezi k'olwaleero wali wakuyita mukama wali wakukowola kabaka wabakabaka taata ebyo byabadde yeeyisa mukama byabadde akola ebitaweesa katonda kitiibwa ne bimuleetako ekikolimo olwaleero mukama akuyita mukama omuyambe mukama akuyita kitange omukwatirwe ekisa akuyita mukama okola ebyekisa eri obulamu bwe muyambe mukama musisinkane Yesu kabaka wabakabaka taata omusumba omulungi mukama katonda wange taata twetaaga kusumululwa linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu kabaka wabakabaka taata abadde anyooma mukama omukyala we mukama omubuvubuka bwe omwami we mukama taata ne baleeta n'okwawukana katonda wange taata ne baawukana naye mukama akola ekyo mukama taalabe mukisa olwaliro mukama muwe ekisa omusajja oyo omukyala oyo muwe ekisa kabaka wabakabaka okukakkana mu maaso go mukama okutwala okukkiriza katonda wange taata okusiima mukama ekyo kye wamuwa mukama ekyo kye wamutondera mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu leka wabeerewo ekisa ekyenjawulo ekimugwako mu linnya lya Yesu omwana wa katonda omulamu katonda w'ekisa ekingi kabaka wabakabaka taata musisinkane kola ebyekisa mukama eri omusajja oyo mu linnya lya Yesu ebireeta obusibe mu bulamu bwaffe mukama katonda omuyinza ebitira mukama kabaka wabakabaka ayinza okubeera ng'abadde mukyala naye nga mukama afuga omwami we mu linnya lya Yesu ng'amuvuma n'okumuvuma katonda wange taata ng'alaba talina kyeyayinawo mukama kabaka wabakabaka muyambe mukama muyambe omukyala oyo mukama n'ogwange ssebo taata nga bireeseewo mukama taata enkyukakyuka mu maka gaabwe mukama olwaliro mu linnya ly'Yesu omwana wa katonda omulamu ng'abadde yabadde ayagala okufuga mukama naye olwaliro mukama wange taata muwe ekisa musisinkana ayi katonda abakatonda muwe ekisa mukama kitange taata muwe ekisa olunaku olwaliro ayi katonda wange muwe ekisa kabaka abakabaka taata ng'abadde afuga ayi katonda wange taata n'afuga n'asuukawo ne wabadde afuga mu linnya lya Yesu mu nnyumba ye mukama mu baana be katonda wange nga talina gwalabawo mukama wabakama nga yeegulumiza ng'ali waggulu wa byonna mukono gwange naye olwaliro
mukama bayibuli egamba tyoyo yetowaza oli mukama wange taata oli mugulumiza atoyo yegulumiza oli mutowaza mukama kabaka wabakabaka taata abadde yegulumiza ngaafuga buli kimu katonda omuyinza ebitono mukama nga tasobola kukakana nga tasobola kwetowaza kabaka wabakabaka taata nekireeta mukama taata ekikolimo mu nyumba ye nekireeta mukama taata ekikolimo ekyomubi ekikolimo ekyereeteko olunaku olwaliro mukama wange taata akusaba Yesu omukwatirwe ekisa omukolerewo mukama taata oleete enjawulo mu bulamu bwe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekinyi mukama taata musisinkane baako byokola eri omukyalo oyo baako byokola mukama abakama wabeerewo okukwatagana mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekinyi kabaka wabakabaka baako kyokola eri ennyumba eyo baako kyokola eri omukyalo oyo baako kyokola eri omwami oyo baako kyokola mukama abakama taata twenenya otusaasire olunaku olwalero otukwatirwe ekisa taata twenenya mu byonna bye tubadde tutambuliramu mu buli mpisa zonna ze tubadde tukola kabaka wabakabaka twenenya otusaasire twenenya otuyambe mukama twali wakuyita mukama waliwo omukyala akukowola kabaka wabakabaka taata ayinza okuba mukama ng'abadde mwana nga ye mukulu mukama taata mu maka naye nga banne mukama wange taata tabafaako mukama taata abafuga kabaka wabakabaka Katonda wange taata n'ayitawo okutuuka mukama taata kabaka wabakabaka okutuusa we yandiyise mukama taata we yandikomye Katonda wange taata nga tabasaamu na kitiibwa ayi Katonda bakatonda mukama wange sebo taata ekyo nekireeta ekikolimo ku bulamu bwa ayi Katonda wange Yesu omunazaalesi ayi kabaka wabakabaka sebo taata mukama wange taata mu bubbi Katonda wange taata nga mutusomeseza abaana baffe Katonda wange taata ezo esente mukama Katonda wange taata oluusi ze batuwa Katonda wange taata okukola emirimu Katonda wange taata mu maka ge batukwasa mukwano gwange taata ne tuzippa mukwano gwange ne tuziweereramu abaana baffe mukama ne bereetako ekikolimo mukama Katonda omuyinza ebitono mukama kabaka wabakabaka ne basigala mukama olugwange taata ne ziddigulizaabwe mukwano gwange naye nga tebalina mugaso mu nsi Katonda wabakatonda naye olwale mukama tutegedde amazima tuyambe mukwano gwange otusisinkane Yesu otukwatirwe ekisa kabaka wabakabaka nga tukuyita nga tukukowola omusumba omulungi weerage mukama eri obulamu bw'omusajja oyo weerage mukama eri obulamu bw'omwana oyo weerage mukama eri obulamu bw'omukyalo oyo Katonda wange Yesu omunazaalesi kabaka wabakabaka ng'akuyita mukama ng'akukowola Yesu olunaku olwalero mu linnya lya Yesu yeetaaga kisa kowola kisa olunaku olwalero kowola kisa kabaka wabakabaka ekisa kya Katonda bwe kikugwako Katonda waffe anaakuwanirira ekisa ekijjo kyetaaga akawungezi k'olwalero kiyite kowola ekisa kya Katonda kikugweko awo wooli mu nyumba yo gy'oli kowola ekisa kya Katonda kikugweko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda waffe ayogera mu Barumi 9 tyasaasira gwasaasidde alikwatirwa ekisa gwakwatiddwa ekisa ayi kabaka wabakabaka taata wali wakuyita yeetaaga ekisa akawungezi k'olwalero yeetaaga ekisa kowola ekisa kya Katonda kikugweko enkyukakyuka egenda kutuukawo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu amaaso g'obadde ogatunuuliza abantu amaaso g'obadde ogatunuuliza abalala naye olwalero ng'obwesige obuyije mu Katonda nga weesiga abaana b'abantu naye bayibuli ekugambye tyakolimiddwe yeesiga abaana b'abantu oyeyeretako ekikolimo eky'obwerere kabaka taata mu Ezekyeri mukama wange taata mu Zakariya essula ey'okutaano olunya olw'okusatu kabaka wabakabaka ekyo ekikolimo ekyomubi mukama kigwa mu nyumba yoyo kabaka wabakabaka Yesu omunazaalesi ayi Katonda bakatonda leka wabeerewo amaanyi ga Katonda leka wabeerewo omukono gwa Katonda leka wabeerewo ekisa kya Katonda mu linnya lya Yesu mu zino eddakiika ezisigaddeyo kowola ekisa kya Katonda kowola ekisa kya Katonda mu kawungezi k'olwalero kowola ekisa kya Katonda mu tuntuli olwalero kowola ekisa kya Katonda mu linnya lya Yesu mukama abakama sebo taata tubadde mukama kitange taata nga twereseeko obusibe kabaka wabakabaka sebo taata tubadde twereseeko obusibe naye olunaku olwale mukama tuyambe Yesu wange tuyambe kitange tuyambe taata tuyambe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omuyinza ebitono mukama oyogera mu kigambo ky'omukama bw'obeera muffe naffe ne tubeera mu ggwe kabaka wabakabaka tusabenga kyonna kye twagala kituweebwe naffe olwale mukama kitange taata tukkiriza mukama kitange taata tuli mu ggwe ayi Katonda abakatonda nga bwe tuwulidde ekigambo ky'omukama taata ekisa kya Katonda tukyetaaga olunaku olwale mukama mu linnya lya Yesu kabaka wabakabaka tuyambe mukama ekisa kya Katonda mu linnya lya Yesu leka kitugweko kabaka wabakabaka era nga tujja mu maaso ga ayi kabaka wabakabaka sebo taata nga tukwebaza ku lw'ekisa ky'otuwadde tukwebaza ku lw'ekisa ky'otuwadde n'amaanyi g'otwambaziza ebyambalo ebijja mukama wange sebo taata kabaka wabakabaka okwesiga ggwe mukama okwesiga ggwe Katonda wange
tukwesiga mu byonna gwe Mukama kabaka wa bakabaka tukwebaza olw'amaanyi g'amangi n'ekisa kyo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda w'ekisa ekingi kabaka wa bakabaka era nga tujja mu maaso go twetaaga okweyambulako ebyo byonna ebadde Mukama wange ssebo taata ebitulemesa mukwano gwange kabaka wa bakabaka okutuuka mu kisa kya Katonda mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka obwo obufuzi Mukama ag'amaanyi Katonda wange taata agabadde gatusindika Mukama kitange taata okwewagwa kabaka wa bakabaka obutesiga Katonda ne twesiga abaana b'abantu Mukama oluusi mukwano gwange ssebo taata nga bibadde bijja bitugoberera nga bibadde bijja bitulondoola Mukama wa bakama ssebo taata nga byagala otusuuza amakubo ga Katonda olwaliro Mukama byeyambule mu linnya lya Yesu tubyeyambula tubyegaana tubyekutulako ebyenyumba z'ewaffe kabaka wa bakabaka ebitulemesa okulaba Katonda Mukama wange taata obwesige bwaffe Katonda wange taata ne tubuteeka eri abantu Mukama ne tukolimirwa naye olwalero Katonda wange taata tuyambe Mukama otusumulule tuyambe Mukama otukwatule ekisa tuyambe Mukama otukwatule ekisa olunaku olwalero akawungezi k'olwalero mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ebituleetako Mukama taata kabaka wa bakabaka ebituleetako obusibe olunaku olwalero tubyeyambula tubyegaana tubyekutulako mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu kabaka wa bakabaka tubyeyambula tweyambula weeyambule ebikuleetako obusibe mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda omuyinza ebituna Mukama kabaka wa bakabaka taata ne weegulumiza Katonda wange taata oluusi bitwambala nga tetutegedde oluusi bitwambala nga tetumanyi naye nga tetumanyi gye biva naye olwalero tubyeyambula tubyegaana tubyekutulako n'omusaayi gwa Yesu ogwalika ku musaalaba Gologota omusaayi ogw'endagaano empya akawungezi k'olwalero leka gutwambule buli ebibadde byatwambala leka bitwambule buli ebibadde byatukwata leka bitwambule buli nkola zonna ez'omubi mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ebyo bitulemesa okukkiriza tulabye mu kigambo kya Katonda Bayibuli ng'etugamba kabaka wa bakabaka Saala kabaka wa bakabaka nakkiriza Katonda essuubi lye ne likomawo kubanga yabuuza ebibuuzo bingi n'agamba olimpa omwana nga nkaddiye kabaka wa bakabaka ssebo taata waliwo ebitujja mu kukkiriza kwa Katonda naye olwaliro mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tubyeyambula tubyekutulako tubyegaana ebitujja mu kukkiriza kwa Katonda olunaku olwaliro kabaka wa bakabaka taata ebibadde bijja bitugoberera Mukama ebadde bijja bitulondoola Katonda wange Katonda omuyinza ebituna Mukama taata ne bitujja mu kukkiriza kwa Katonda ne bituteeka Mukama wange taata ne bituzaayo mu mayumba g'ewaffe ne bituzaayo ennyuma Katonda wange taata ne tuva mu kukkirizibwa Mukama wange ssebo taata mu maaso ga Katonda mu linnya lya Yesu ne bitusika nga bituza ennyuma naye olwaliro mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ebyo ebikolimu ebyereeteko Katonda wange taata abakabaka mu linnya lya Yesu mwe twakuusakuusizaayi Katonda wange kabaka wa bakabaka ne tulya essente Mukama Katonda wange taata oluseeza bamulekwa Katonda wange taata ne tuzibba mukwano gwange taata tubyegana tubyeyambula n'omusaayi w'Yesu tubyekutulako tubyegaanira ddala olunaku olwalero akawungezi k'olwalero tebigenda kulaba mukisa eri obulamu bwaffe Mukama tubyeyambula byeyambule byekutuleko mu linnya lya Yesu ebireeta ekikolimo eky'omubi ku bulamu bwo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu olwalero kabaka wa bakabaka taata tyakolimiddwa oyo eyesiga omwana w'omuntu mu linnya lya Yesu waliwo gw'obadde weesiga naye olwalero mwekutuleko mu linnya lya Yesu leka Katonda akuwa amaanyi weekutuleko oyo gw'obadde weesiga mu linnya lya Yesu obadde weesiga omwana w'omuntu obadde weesiga omwami wo obadde weesiga mukyala wo olwaliro mwekutuleko mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu tunuulira Katonda agenda okukola ebyekisa tunuulira Katonda agenda okuyamba tunuulira Katonda agenda okuyimusa tunuulira Katonda agenda okusitula tunuulira Katonda olunaku olwaliro mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu Katonda ow'ekisa ekingi kabaka wa bakabaka Katonda ow'amaanyi Katonda ow'obuyinza Mukama wa bakama taata obwesige bwaffe buli mu gwayi kabaka wa bakabaka ssebo taata tugulumiza erinnya lyo tukusinza kubanga oli mulungi Mukama okuva olunaku olwaliro nga bwe tuwulidde ekigambo kyayi Katonda aba Katonda kubanga mukwano gwange ssebo gwasobola okukola Mukama wange ffe nga bwe tutasobola Mukama gwe Katonda eyawakaano Mukama wange ssebo taata eyawasaala omwana Mukama nga akaddiye nga ne mu mbeera zonna ez'ekikyala akivuddemu ayi Katonda aba Katonda nakkiriza Katonda olunaku olwaliro Mukama taata kabaka wa bakabaka n'omuwa omwana n'omusisinkana Mukama kitange taata mu mbeera ze obwesige bwonna Mukama wange taata n'abujja eri abaana b'abantu bonna Katonda wange taata mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu bw'oba oli mu nnyumba yimusa emikono gyo waggulu tugenda kusaba mu linnya lya Yesu gamba ayi Mukama olunaku olwaliro kitange nga mpulidde ekigambo kyo Mukama wa bakama taata obwesige bwange Mukama taata mbuleese gy'oli kubanga gwe muyinza w'ebintu byonna tewaliwo kigambo ky'otasobola
kwogera Mukama Taata n'otatuukiriza, nga bw'oyogera mu kigambo kyo nti olabirira ekigambo kyo n'okituukiriza, Mukama nga bw'oyogedde mu akawungezi k'olwaleero, Mukama Bakama Taata ogenda kulabirira ekigambo kyo era okituukirize eri abantu bo mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukugulumiza, tukusinza, tukuwa ekitiibwa kubanga oli mulungi. Mukama wa bakama, Ssebo Taata tukusinza, tukuwa ekitiibwa kubanga oli w'amaanyi mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Taata nannyini ggulu n'ensi Mukama, nsabira abasajja n'abakazi, ayi kabaka w'abakabaka. Taata nga bw'oyogedde mu kigambo kyo Mukama, tyakolimiddwa oyo eyeesiga omwana w'omuntu. Mukama nzikiriza olunaku olwaleero ababaddewo Mukama Taata abatuwuliriza yonna gye bali mu mayumba gaabwe Mukama. Nsaba ekisa kya Katonda kibagweko Mukama Abakama Taata, obwesige bwabwe bwonna babuteeke mu ggwe, akola eby'amaanyi, akola ebikulu ebitasoboka eri abaana b'abantu. Ayi Katonda wange Mukama, nga waliwo omukyala abadde afuga omwami we, ng'ekyo kye kirese ekikolimo mu nnyumba ye, naye olunaku olwaleero Mukama Kitange Taata omufukako ekisa ekijja. Ayi kabaka w'abakabaka, nga bw'awulidde ekigambo kyo akitambuliremu, akikole, era Mukama Kitange Taata akkirize mu bulamu bwe, omukolemu omulimu mu linnya erya Mukama waffe Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tusabye n'okukkiriza nti amiina. Mukama abampeera ennyo omukisa mu linnya erya Mukama waffe Yesu.